Ochalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals kukamukamu plan. Naira sirimba lero bino binjogera bya ku moyo Ogoyo mtima gwange munda Kukubira nzine kuntuja omukwano lero Jagaru tegere nti wampamba Wotoli siri asinywa Tuze sebaka Oba Delta Nonya wosu wa utunula Awa kusanyisa wa utunula Kati just to sule so just accidentally just by just Hala maida na ikini wano Kati kola wote Mwana wangu toja kunyiza Tenga ambade mfesi sanyo Batata obalabye esayo libalimu Maika kukude na kola janga Makuata mungalo chinomu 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 Bangangi ya kagambo enjuba tekuwa ngatuli wano Batata Mwuri Otio Nikwana jage Otio Bamama Basenga mwina Mwebali kukiriza kuzala mkwano gwange Ulire chigambe echo Ya kukide ne property aina Chikolera Daba na wadula, daba na wadula Ateni anga atagenerende Tunula mula gao Reporti card yeyo, bojeke meja nao inzo vango kusomera kweyo Evi jiriko vikiririzamu Mwena vami jiko Vikiririzamu Biona Biona ta Maiko, shinene Kukua sebalu eno Ilaganti uzali tuwa makamuno Aga Dr. Marie Huye Mutumba Ila Tukua umana wa fono Doreen Mutiwa nakamate Okubira mchala o Mkutamu la lero Mugende mkumakane Muka wanga Mkwezi wa Bala msiza nyo wa sewa ni wanyabo Ito ho ze ye E sewa Amazi mawangu Yes sewa Chisule tu lave I'm going to go to the Sharita. You get out of the way. Ya ni badi ya situ seda nga kati agola gola kumikono kumanya muango chidora muajira su Thank you so much to me Basta uli banyo mixera chino Ezi takuva mwe. Ndio na mizindaro. I'm going to go to the hospital.
Kuberango chari mukulaba Delta TV tukole we bali nyo ibalire dalabanange chibadde kumukolo kuno boku chari we chari kumukolo kuno chisupu buli celebrity enago wali olabye abadde ko kumukolo eranga wano wenyimiride omugolo mchala watambulide ku red carpet ngali waguru bwabadde afuluma buli omu naberanga mulengera oh my god buli chimu chibadde nice nenga kamandi mumulindirira okuberanga koma wano babadde bali mukuyimba no mwami we ne bayimba buyimba baye bukola bo bawe na ye chenda bya bantu bano my god bagalana otunuliranga love yawe dala eri nacho ngeri special ngeri inborn atenga besana kakati no Maria's Bridal ya nyambaza Maria's Bridal ali ku Zai Plaza ku level 2 room 4 atenga City Bridals ya teka mwesente olosha Richards Hair Clinic ne nkola ko kakati bali mukuja abalalo bagambe sorry Rigino mwana gwe olunaku olunyumidwa ekyo kyo nkigadde leero naye ngonyumye nnyo kuva kaviiri nkugambye nange seetegeera bambi idea wagijewa eyagomeseeni atenekuberako n'ekifaananyi kyammwe okitegeera twanoonyeza ne designer wange ekintu nga teri yali akikoze kyekyo kyekyo potebo weyagale bannange olwaleero onnangirira tibuli mbuzi ku nkondo yaki ababadde besudiya bajja kunzika nga basembye nakyo leero nkigadde kinane wani wadorini mutiba potebo maze mwena banga kimukwana emyaka 14 okikakasa nze bade manyi muli bajje abaana bali bameka basatu nalo ekintu nkiruddemu nyo ekintu nze nkivuga okusinzira ku buyimba bw'oyimbye n'omwami wo kali wako oyagala ennyo I don't care omanyi bawolokosa nnyo kukaseera kano ndi ne taata eyazaala omukyala dorini mutibwa sibyo kyanno ssebo bulungi nnyabo nosinzeeyo otya oli otya leero bulungi nkulaba ekintu kitambudde kitya tambula bulungi ddala omwana wo takuswazisa ye last born ye first born ye first born olaba akikudde obulungi okukuzisa otya ssebo omwana oyo abadde muntu mulamu kakkamu awulira yomugamba akikola era yo nsonga lwaki omulaba ku ssaawa zino ng'ayine mwana munne wulira nti yava mu busawo genda okuyimba bituufu ye tewakwawulira otya kikibi omwana atwala ekyo kyayagala abazadde ne tusomesa busomesa naye nga ye alaba kyasinga okwagala bale kubeera nga okyali mukulaba Delta TV tukole ono ye radagada radagada wa mutibwa kale bannange bakikoze bakoze omukolo omulungi ate wabeerawo abantu okola omukolo omulungi naye ng'olaba nga balinganga balimu okusika omuguwa naye bano laavu yaabwe fulowinga nze kuva wenatandika obalaba
lero kyeraze nnyo ku mukolo bangalana mukikoze mutya sebo nnaye katonda yakikola mwebale kwagalana amina siwa kya mukama congratulations thank you omukolo gutambudde gutya sebo kolo mulungi nyonyo nga nayo bogula ne baba mujanje waze amina katuno chaka senzo kunyumira mukolo guno atuna kasenzo kunyumira nabade kubanja lite nchala wange nga foloma yo ali kula byo bade omukubi yo luso bade nga go sira wange ko bade oza cho robo bade omutunula ko abafana nyi bwe bade nku bade buwanvu temu busobola na magere mukubenga la bagenyi na chadra bambi mwebale kwekuma mukikoze muti okwekuma ne mujanje sakwa joli Tatu ina magezi getu samu katonda ya chikola. Joli. Ni mkua atakana. Yeah. Haba nabaliba mekasimu. Tu ina haba nabasatu. Bonaba, walabo, nabalenzi yoma. Balenzi bonna. Dalton, Davin, ne Darren. Asema yu yenkanati. Anji? Asema yu yenkanati. Asema yu wa mwaka kuwa. Kwa gendo kuza. Maiko. Abalabi ba Delta TV mwenambala musako banaye mwebale kutwagala nebazanya abatuwerekeddeko okujja ku mukolo nebatafaayo kutindiga lugendo by the way kino ekisinza okumpa essanyu olwaleero tunuulidde konvoyi y'emmotoka ezitugoberera ezituwerekedde nga nze ndera ziraba nga tugenda kuziika muyimbi naye nga bazze kumperekerako Pulide sanyo ya amani nyonyo. Mchala mwuyimba we mulina. Kari wako singo kwa galo muweleza. Akaimba ke singo muweleza. Akaimba waka ita specialist. Mweko ke mwaimba. Tie kwe specialist niwe. Ya. Kane sebu. Tunula mkamero mkame skuli kumutima. Doreen, I love. Mchali ya Doreen yobo inayedala. Hey, muna yewe muhita. Kani amani amade ndani kanonsa zamu. Doreen Muzungu, Potebo Kanyabo, I love you so much. Kwa galanyo. Mogo, mkweleza, mbore mungu ya kula, wakuma Doreen Mtiva. Mama nesema kula genti kaku ya mbeko mtu nesema kula menyekera jirabi huku menyekera jindadi huku menga la wasagi wabili wafuka mito kumavi ojiteke ila mkwano baby oida mkwe waza okone tambaka dewa na nyanjula yuwa opesa zikiti wa chama anyo nangi ya naira okukua gana Kuhuta kuswaza, kukugumikiriza, kukumelira wa. Na yu kusinga mwiona, kakuteke kempeteo, mkwe kute. Kwa kwa wana kwa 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 kwa. B, one, let's go! Kwa kwa, kwa kwa. Mani disi video jirina. Mwache tuye tuchoka. Senda maiko kukulo mwano. Zetro ni ngotikula pame nyamwana avandi na avula katuka kwa katula kutibote Nakala wakalabu Isabu katuwa nide Aba zadbi Aba kuoza alida Itimeba likuza ala Nandi bade Nandi bade wa mama Waka bade wa Keke ya organizing committee bonna sababu nebalize bonna sababu nebalize kwasi kya mali kapitali chairman yabaji kwata naiko tindo muni yasanya kwa chabita mbe
Mkolo gwa mtiba gwanyu menyo era nore kuba ntino gwanyu menyo yesengola chigenda kuba ngatusake kya sinzo tusanyusa mkolo guno mama ono omuchala nga kayimba kasidogo yakayimbye nayagala no kasinza Catherine kusasira leka tutuseko esanywe lya badongo omuchalo yayimba kayimba ko kya sinzo tusanyusa mabigwa byocha nayo no gwa mtiba nabo bunyumenye mtiba congratulations mukwano ekyongero kulaga ati abachala bobata nafuna mukolo bela mugumikiriza one day one time guma no mwami wo bwabanga takuyisa bubi guma na ye omubererewo luli woro nawe no funa omukolo go congratulations mtiba congratulations nanchinga betu akuchiza ko musawa esose kugama tigena ku city bridals bakwe gowns ne changing dresses ne maid dresses wali eri ku Kamu Plaza ku Entebbe Road eduka namba GF34 ye city bridals Bobo ya gala gomesi, neyo jenyini jinayamba de kumkolo guwa mtiba Ogenda ku Maria's Bridal Kuzai Plaza Level 2 Room for Maria Thank you so much for the very nice gomesis you give me each and every day Engato za kato sales center, angabu oziraba, kato ya zimpa Obato manyi kato jari, wali yeri ku Skylight Shopping Arcade Ozo kumkubile simu, ne mkula giri layo Ate mvili ne makeup, Sharita's Hair Clinic ye yanko zeko Ngatuko la kubagole, ate ngatulimu kuingizaba na bagendo kusema olusumara January Mwje mwewandi se, tubasomese mvili, mwana reke kuzimbirira waka ngatasu bolo kufuna omulimu gomutwe maliriza wabula oba wasibidwa programu ino gambo genda ku Monday sawanya mpaka mkaga tujidamu atela ku YouTube ku internet abatulabira ku YouTube tubera ku Sharita show nikutusako emikolo gino nkoze ne William Ndaula omulangira walio ne mkano gange azanya mudivu muzubaire family ye Benedi ye Rubeni T13 Mbatu mize nyo mwena mwena wala ba Delta TV Mbaga la nyo mkama katonda Aba nkumbine nga mwita mu Christmas season Bye bye, tusinkane mwako guja Obado labo kwa njula nebaga Nga kukutu usibu wako The City Bridals kukamu kamu plaza Naira sirimba lero Bino binjogera bya kumoyo Kuboyo mtima gwange munda Kukubira nzine kuntuja Omu kwano lero Jagaro tegere nti wampamba Motori siri asinywa Zeseba kaa